Abayimbi munnange bakooye obbawunyirira, mbu baana bawala muwunya mukyumuuka. Naye nga muli mutya baddiya, mwasibye mutya, mwasize mutya, kasuubire muli bulungi yonna yonna gye muli okulabira. Gwe wenna tannaba subscribinga mukwano, nsaba osooke osubscribinge wano eno ku Meran K News, likinga eno video, sharinga, commentinga, teekako notification bell. Ako akadde wenteekayo videos obeere nga tozisubwa. Ba returning subscribers baagala nnyo akensuso, kye mukola kya kabi nnyo baddiya era mbasaba temujjanga okwo. Bamikwano munnange, abayimbi Katalea and Kando baabadde ku live ne Joey Landa n'omuyimbi omulala awo bamuyita oba biki Banks. Munnange Joey Landa n'avaayo n'agamba buno abaana ab'obuwala bawunya nnyo, ba TikToker ndowooza be bakola nabo zi challenges. Buno abaana bawunya, abaana oba tebanaaba, buno abaana bakyumuuka era ne babawa amagezi. Buno bwe baba tebasobola kugula bu perfumes, deodorants, babeere nga bagula enniimu. Enniimu si za bbeeyi, osobola ozifuna ku 100 oba 200. Buno n'oyisa mu nkwawa, ako akasu kaba kagenda olekeraawo okuwunya. Buno naye abaana ab'obuwala basusse okuwunya bakyumuuka. Naye katusuubire ne bano abayimbi abavuddeyo ne babyogera nabo tebawunya. Munnange bayinza ovaayo ne boogerera ba TikTokers, kumbe nga nabo bakyumuuka. Anti omuntu awunya abeera teyeewulira, abeera teyeewulira. Buno awunya abamuli okumpi be babeera bamuwulira. Katusuubire nammwe abayimbi, nammwe temuwunya. Muyinza ovaayo ne mutandika ogamba ba TikTokers bawunya, abaana ba TikTokers abawala bawunya, kumbe nga nammwe kye kimu. Katusuubire nammwe temuwunya. So bamikwano, ngenda kuba mbateerako wano eno ka video mubiwulire nga biva mu kamwa kaabwe kennyini, temugamba mbuno natemi wano eno omugambo. So bamikwano, video yiino kambeere nga ngibalekerako naye nga mubeere bulungi. Mweraba. Bawunya balekerawo kuwunya girls. Nga abawala tebawunyisa baana bange. Naye nedda abaana bayiga okunaaba tebalina kuwunya. And you find such a beautiful girl ng'awunya. You know, I have confidence. Naye yo confidence yo gamba omuntu nti genda onaaba owunya. Sinagifuna. Ate nze nsobolera ddala. Ekyo sobola. Deodorant basira n'enniimu ekola n'okusinga deodorant ate yeebya. Enniimu, like you can know is Nusu bibiri. Enniimu ekola enniimu. It works like a deodorant. How do you use it? I want to teach some people. Cut it in half and you... We're rubbing mu nkwawa.